erya mwoyo mutuukirivu mbaaniriza nnyo mu kifula kino ekitukuvu enneema ya mukama waffe yesu kristo okwagala kwa katonda n'okusekimu kwammwe omutuukirivu eri nammwe mwenna. Abantu ba Katonda abaagalwa, olwaleero lwe lunaku olw'Omukama olwa 25 mu budde buno obw'omwaka A. Omukama ffenna atuyita okugabana ku birungi eby'obwakabaka obw'omu ggulu. Obwakabaka obw'omu ggulu ne Katonda si bwabalondemu, ffenna twanirizibwa. Olw'emirundi emingi gye tugaana okwanukula Omukama ng'atuyise tumuweereze mu nnimiro ye, katwekube mu kifuba twetonde tusaanire okuweereza ekitambiro kino. Neetondera Katonda omuyinza wa buli kantu nammwe baganda bange tunyonye nnyo mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola ne mu butakola. Tumusingidde ddala kyengaleero y'amala omutukuvu n'emirembe gyonna. Bamalayika mwenna n'abatuukirivu nammwe baganda bange okunsaba eri Omukama Katonda. Katonda omuyinza wa buli kantu atukwatire asonyiwe ensobi zaffe atusse mu bulamu obutaggwaawo. Omukama katumukoowole atusaasire. Tugatte amaloboozi gaffe ku g'abamalayika abakola obulungi mu nnimiro y'Omukama, tumugulumize nga tuyimba ekitiibwa.
twegayirire nga tuli wamu ne babiri esikola yeebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu era asabira omwoyo gwa Pawulo Byekwasa Omukama amusonyiwe byonna ebyamusobako era amutuuse n'embulamu obutaggwaawo. Asabira n'emyoyo gyonna egiri mu puligaati oli Omukama agikwatire ekisa era agisaasire, asabye ng'ali wamu ne nnyaffe Bikira Mariya. Ayi Katonda ggwe eyafunziza amateeka ga matukuvu mu biragiro byo bino byombi, okukwagala ggwe n'okwagala bannaffe, tukwegayiridde tuwe tusaanire okutuuka mu bulamu obutaggwaawo olw'okukwata ebiragiro byo. Tukikusaba nga tutama Yesu Kristo Mukama waffe.